Ssekkeba y'omukuba n'amawulire ensibe yalindiranga mu biseera ebyayita ku TV ya WBS. Ssekkeba agamba nti bingi ebikyuse ku ngeri gye baakolangamu amawulire si lwa mulembe gwa mutimbagano gwokka naye n'embeera. Olwaleero ebintu bibanguyira. Amawulire ge gabanoonya. So temukyanoonya mawulire, amawulire ge gabanoonya. Bwe twanoonyanga amawulire, ng'onoonya amawulire, n'onoonya abantu abanakuwa obukakafu. Olwaleero temutawaana kunoonya bukakafu bwa mawulire. Ng'olutyo olutyuulira eri bazitayota WhatsApp, biki ebirala ebyo, ng'ogamba nti oli mawulire ng'okuba. Ssekkeba atutegeeza nti bwe yeetegereza amawulire bwe gatambulamu omutindo guddiridde nnyo kubanga amawulire tegakyaweebwa budde bumala nga gateekebwateekebwa songa ne bannabyabufuzi basusse okuguyingirira. Ate ennaku zino mulina bubi nnyo newankubadde mulowooza nti muli bulungi nnyo. Waliwo ebintu ebiri fake, ebintu bingi ebitali byamazima kubanga temukyalina drive, temukyalina kwegatta, temukyakozesa bwongo. Ngafu bwe twakozesa temukyalowooza. Information eno tevaayo. Kugamba ky'ogenderedde ne kifa. Kakati abantu ne muteeka abantu ku butategeera butuufu naye ate namwe ne mweteeka ku bunkenke. Abaddukanya emikutu gy'amawulire nabo bakoze kino n'okutta omutindo olw'ensasula embi n'obutateeka nsimbi zimala mu mawulire. Ebitongole tebitaddeemu, tebibassaamu kitiibwa kukola ki, kukola mirimu gyammwe. Kakati ne babawa abamu bagamba n'okugamba nti omanyi ebirango biyimirizaawo nnyo emikutu. Naye kakati nodda n'osanga olw'okubanga nti bano bamala gateekako, oli agamba n'ateekawo televisioni oba radio naye nga talina ssente naye ng'ayagala ye okuteeka ebirowoozo bye naye ng'ate ebirowoozo byayagala okuteekao naye ate tabisasulidde. Kakati gy'ovulaba ngo bajja kugamba nakamya bw'oba ng'otambuddeeyo noonyaayo ku birango. Tojja kuŋŋamba nti noonya amawulire ate noonye n'ebirango kubanga nkugambye tulina ssente zijja kutambula, tetulina musaala, tetulina misaala gye tunaayijja kubanga ebirango tewali. Teekawo gundi department y'ebirango. Ekirala ekisa omutindo Ssekkeba kyanokoddeyo ge matendekero aga waggulu agasomesa amawulire ne gatuuka ku sserifulumya abayizi naye nga tebalina kye bayinza kukola. Ky'ova olaba nti olwaleero yadde tunenya nti empapula z'amawulire zikonzibye naye kakati buli yunivasite kati erina abantu befulumya bwe bayita bannamawulire. Tebasobola kuwandiika mu lupapula lw'amawulire, batono nnyo naye nga really tosobola na kuwandiika paragulaafu. Wabula agamba nti obudde tebunnaba kuyita omulimu guno gusobola okutereera singa wabeerawo ebisibwa mu nkola. Kulowooza ekyokukola, kuyiiya engeri gy'onookikolamu n'obutakoppa. Bwe mutalekera okukoppagana era buno bwe buzibu bwe balina oba bwe mulina nti ogenda n'olaba ekikoleddwa ku TV gundi era ne TV endala kyejja okuleeta mu ngeri yaakyo kwegamba tekibawadde musala amagezi okulaba nga mulowooza. Carlton Scovia Nakamya, BBS Telefina. Webali Carlton Scovia Nakamya abakulira akakiiko ka gavumenti akafunanyizibwa ku ttaka ka Uganda Land Commission batu